Yes, PROJOURN Media atimutumbera ya bunkenke mugwanga ya Uganda chadachi abakalamoja nabo batandise okwekumamu ogutaka olubolekere ekibuga ng'atimutubeekalakaasa abakalamoja bano bataddewo embeera bagamba nti waliwo ebibakolebwako ebitali bituufu fejje tulowooleza nti bagendayo kubawa buyambi oba n'okubanga ate bagendayo okubanga babaddukirira kumbate waliwo ekituufu ekigenda maaso naddala abakulu abatibuhabulwa ebyo bakola saidi zeyo ekalamoja kati abakalamoja okukowa jeno Museveni mu busungu bw'ekitalo batandise okwekumamu ogutaka olwo nabo batandike okola kye bayita okwekalakaasa era mu mbeera eyo akatambyako okalaba abakalamoja bonna bakunganye bagamba yesawa tutandike okwerwanako okubanga bwe tuterwaneko abasajja bano bayinza otumalawo essaawa zino kiddiridde okubanga ate emabegakawo bagamba enjala yagwa ekalamoja naye ng'ate bwino alaga nti waliwo ate ekyagenda maaso amagye gattayo ku bantu saidizeyo ekalamoja abamu bagamba bakubayoko n'ebbomu owuliriza omukulu kabuleta novayo n'agamba ekiruma abantu ekalamoja teyali njala wabula babakubamu bbomu bagala kubataka bagala kubante zaabwe akotadde n'ebyobugagga ebiri kutaka eryo naye ate abagendo sanga ng'abakalamoja bano baina resistance y'amaanyi ajjukira bali a bit hostile bakambwemu ate baina n'emmundu kati kyovola abanti abasajja babayisaamu buyisa kujja okusinziira ku kabuleta era nga information eno weyajulirizinga yamukwasa yamukwasa asajja bamusalako bubi nnyo naye yesawa abakalamoja nabo bagamba katwerwaneko PROJOURN Media tujjako maone updates.